kati abantu abatalina bwesige mu opposition party, mu opposition politics, nze mbagamba bantekemu obwesige balabe obaddala nange nyinza obayiwa naye nga nze nkimanyi bulungi nyo ssobola bayiwa tekisoboka bwe biba biganye nja kuvaayo nzireyo nga bwe nayingira nesigenda genda ntandika okulamuza abantu nti kati ninawo bano omumpaamu mmeka abantu abo tebakusonyiwa by the way mukimanyi ekyo tebakusonyiwa ate twagala okubeera mu Uganda ate abamu tuli principled ekireetera abantu okubeera compromise oba okubagula bagezaako okukola ebintu ebisukka ssente ze bayina kabe mukyala ng'oyagala okubeera mu bulamu obweyagaza oli mukyala mulungi oyagala okubeera mu bulamu obweyagaza obusinga ssente z'ofuna ekivaamu tukimanyi kyojja okukola ffenna tukimanyi si bwe kiri kati ffe tujja kusala asala kooti zaffe okusinziira ku ki ku lugoye lwe tuyina abo oba olina olugoye lwa gundi kooti osala sayizi eyo ffe tetugenda kugenda kugeza kukola bintu binene bye tutasobola kubanga ebyo bijja okubiramu abantu okutandika okukola ki okuyiiyayiiya bayingira ebintu bye tutayagala ate naye kirala abamu tuyina amanyi ag'okukuuma nze Kabuleeta sisobola kujja ne njogera kino ne nfuluma emmanju ne mbanga nayingira politics ne ntawaanya abantu ne mbaleeta wano ku office opening nga nali njagala ssente za kuzimba golofa kugamba bannabyabufuzi mu Uganda wano kugamba ekyo tekisoboka tekibangawo mu bulamu bwange tekisoboka teri muntu amanyi emyaka gyonna 50 gye mpangadde muno asobola okugamba nti ekyo nali nkikoze sisobola kikola ekifo kyonna ne kibeeramu ababbi wabeerawo omu atali mubbi si bwe kiri